Kituufu ddala mukwano gwange weebalege nkwebaza bwebaza okunkasukira akagubala ak'ebbuuta nga mbadde oba oliawo omutema mpola gunsakata omujjwa eyeekomomma bagamba nti tamanya buwoomi bwa jjolwe kale olabye nze Musisibosa Geoffrey Munabusiro munyo gwa vvu nkongera nvule natagwira kyeya kimu nzaalwa Bambejja ntuuse ne mbuulirira era nate olugero lugamba nti atamanyi mpewo y'emagombe olusanja ajja na lumu. Nazikuno nga omuntu bw'afa basala essanja lye bagenda nalyo okusuza ababeera baviiriddwako omuntu waabwe oba bayite abayinike abasuze ku gwoto oba ku sensiriiza. Essanja eyo bwe waleetanga ettono wasulanga ku ttaka, ettaka ne likunyiga, so bwe waleetanga essanja eringi weebakanga kuli bulungi nnyo ate nga n'empewo eba nnyingi essanja eyo lireeta ebbugumu kyekyabakozesanga batyo. Kati emirembe gikyuse tebikyaliwo bino. Abamu njogera essanja nti baalisulangako mu kufiirwa, abamu tebabitegeera naye nga Nazikuno bwe kyali ne mu byalo ebimu abamanyi obuwangwa bakyakikozesa. Kati bw'oleeta olusanja olumu ng'ogenda kusuza abantu abafiiriddwa mba sikutegeera. Mukwano gwange osaana okweteekerateekera ekintu ekizibu. Bw'oba olina ky'ogenda okukola genda ng'okyeteeseteese. Kino kitulaga kweteekerateekera mirimu. Oli mukozi katugeze oli mulimi ogenze mu nnimiro tolina nkumbi. Oli muyizi ogenda otya n'oyingira mu kibiina omukolebwa ebigezo ebyakamalirizo. Gamba nga bino ebya UNEB ebimaliriza omwaka ng'ogenda yingira kibiina kirala oba ddala. Gwe n'oyingira mu kibiina nga tolina bikozesebwa, tolina mpandiiso giyite peeni, kale kitulaga okweteekerateekera. N'olwekyo embuulirire tefa yonna. Nze Bosa Geoffrey Munabusiro, mbuulirire amasu y'HTV.